Bannayuganda bannange abali mu Uganda ne wabweru wa Uganda balamusizza. Subire mwekuuma obulwadde bwa COVID-19 ssenyiga omukambwe. Abalwadde mbasaasidde mbaagaliza mutereere mangu. Abalamu mwebaze Katonda. Amanya gange nze Justin Lameere. Ensonga endeese olwaleero. Unfortunately yakunyolwa ya buswavu. Naye nga fortunately oba ekirungi ekigirimu ejjayo mazima. Okugoberera posti yange gye nkoze, omuntu ayagala okweyongera okutegeera oluvannyuma lw'okusoma posti osobola okulaba vidiyo, oba abatayagala nnyo okusoma posts zinaleetinga bingi, vidiyo eyinza okukuyamba n'otegeera amazima. Abajjukira emabegakaawo myaka ng'ebiri, omukyala Farida Nakazi bw'asoma amawulire ku NTV ayinako ne programu yavaayo n'agamba ensi nti nze Justin Lameere ninze mpeereza bbaawe message ezimukwana, ezoonoona obufumbo bwabwe, ezoonoona erinnya lye, era n'akakasa abantu nti alina obujulizi ku buli kyayogera. Abantu abamu weewaawo banguwa okusalawo ne bagamba nti ebyo byonna kirabika bituufu. Naye tulinamu abantu abeetegereza. Era abantu bangi baavaayo. Abamu nga naba former workmates abalala bantu bakulu mu ggwanga. Ne bamugamba bw'obanga by'oyogera tobirinaako bukakafu. Jjayo posti gy'okoze ku Justin weetonde. Pozi ng'obulina n'akakasa abantu nti abulina. Nagezaako okuresipondinga bataagoberera lutalo olwo. Nze posti gye nakola yali yakwewozaako era ku peegi yange gyeri. Nali nnyinyonnyola ekituufu ekyaliwo. Ne ŋŋamba abantu Nakazi bwe byayogera ku nze byonna bikyamu. Nga simanyi Wumalusali bbaawe. Muyita Wumalusali kubanga mu biwandiiko bya kkooti gye naddukira ly'erinnya Nakazi bwe lyeyateekamu ng'erinnya lya bbaawe. Simumanyi, simulabangako, soogerangako naye, ne ŋŋamba omukazi abadde ki. Ye nga yeeyongera kukakasa bantu nti kyayogera kituufu. Kkooti ewa eddembe omuntu yenna alumiziddwa bakwogeddeko ebigambo bikulumizza bikuleetedde looses bikwonoonye okuddukira gy'eri oba poliisi n'oggulawo emisango ng'amateeka bwe gagamba. Era nagenda mu kkooti ne neekubira enduulu. Nakazi bwe n'atukakasa nti obujulizi bwonna abulina era ne mu posti ye yagamba nga ne bwonna ntwala mu kkooti nja kukusinga. Olwatuuka mu kkooti eyatugamba alina obujulizi yatandika kutujuliza bbaawe. N'agamba anti bbaawange, anti bbaawange yagenda okuleeta obujulizi yabulina. Ne bamubuuza naye bbi ebya bbaawo ebyokuleeta obujulizi byaddi. Wabwe twaddangayo ng'ajja na bifaananyi bye. Ne bamugamba ebifaananyi tebiwoza. Ebintu bye wayogera ku muntu ono bingi. Kwajjukira ng'oggyeko ekyo. Nakazi bwe mu kwogera kwe yagamba nti omukyala Olive Kigongo, mukyala wa Haji Kigongo, nti nze ampa ssente empitirivu nwanise Nakazi bwe mwonoonera obulamu bwe ne famire. N'atuuka n'okugaa nti nze namuteekako abamugoberera abaagala okumutta, okumuyiira asidi. Kooti ne poliisi ne bimutegeeza nti zino allegation ku muntu nnene. Obujulizi bw'oyogerako tuteekwa okubufuna. Ekizibu kisobola okutuukako wano ensi ne yeetikka Lameere oba abantu bo ne banenyayi nga muntu mulala yali emabega wa bino. Obujulizi bwe wayogerako tubwetaaga. Bbaawo gw'ogamba nti yabulina tumwetaaga. Ne bamusamoninganga ne mu buwandiike. Omusajja teyalinnyako ku poliisi oba kkooti. Tuba tuli awo nga Nakazi bw'ate atubuulira. Omwaka oguwedde omwezi ogwa November 2019 atubuulira nti bannange mwategedde omusajja ate bino ebintu ye yali abyekolera. Yaggulangawo fake page ne yeerimbika amannya g'abantu ne yeeweereza message kugamba nga yeekwana. Ne tumugamba nga yeeweereza nga message nga yeekwana ne yeeweereza ne zi message nga ate akuwonoona gwe mukazi we nti ye.
era ebintu byonna byeyayogeranga bino byonna byeyateekangawo mbu nina abangoberera abakola kyabagala okunzita byonna yabinteekamu ku blackmailinga ne tumugaako okugamba omusajja bbaawe yali aku blackmailinga nti okunzija mu ssente konze kaakati bino byonna obimanya ddi n'agamba bino mbimanya bwe natunuddeko mu ssimu ye kuba essimu ye mbadde sisobola kujja akisesinga ate ng'eyange ye password agimanya agiyingiramu butereevu ne mugaa wavudde ku kinaatugamba nti oluvannyuma nga omusajja yamazinze n'okunneerimbikako mbatutte ne mu kkooti nti alina workmate waabwe kwene TV eyalina embaga ye ng'embaga ya mu wiiki nga 3 omusajja n'agenda n'aregisteringa bi fake numbers n'atandika okwerimbika mu muwala oyo nti naye amukwana abantu ku luno ne bagetinga consent ne bagamba ennaafu is ennaafu gwe buli omu abeera ku bbaawo gwakwana atuulaawo mu nnyumba n'atandika ku trackinga bamukwana yeze fake page ezimuweereza message zagamba zimulinda n'amala kuba screenshot ne zeedelitinga fake page ziri zaali zatusobera dda nga tugamba omuntu agamba nti fake page zimuweereza message screenshot zonna azirina zo zimulinda n'atuula n'akuba ebifaananyi n'asooka atereka by'anaalaga nakazi bwe ne zimala ne zeedelitinga kye nategeerako nga bwe bannyonnyodde mu posti nti omukyalo oyo gwe yali ataddeko ekyo naye yagenda n'omwami we era ne baloopa nakazi we ne Wuma Lusali nga bulijjo Wuma Lusali ye talabika ku poliisi n'amakooti era nakazi bwe yajjanga yekka bw'asika emiguwa bw'abannyonnyola kino naye ng'era yasooka kikkiriza nti kituufu omuwala akikola essaawa eyo oluvannyuma lw'ekintu ekyo buli omu n'amugamba gundi weetereeze abantu b'obeera owalampa omusajja n'akugamba ebintu ku bantu manya nti omusajja oyo akulimba alina direction ey'okukutomeza gy'akutwala gy'olina okulaba gwenyini n'ozuukuka ne weezuukusa wekka n'ogiraba atandika ye atugamba nti okuva ku tayimu eyo atandika okwekengera luba olwo era ng'ennaku z'omubbi bwe zibaana akebera essimu y'omusajja yali yeerabidde endowoozo girookinga oba password yali tennagirookinga agikebera asanga kazambi kasasiro yenna omusajja gw'abadde akola yeerimbika mu bantu bifeeki peegi bye biki byonna biraba mu ssimu wa poliisi yalemerangako nnyo leeta omusajja oyo n'essimu ze omusajja nga tajja era twambala ne tukizuula lwaki yali tajja asumulula essimu alaba buli kimu ne mugamba kaakati mukyala nnyabo obadde oyagala nkuyambe muki naŋŋamba njagala onsonyiwe kubanga nange ndi victim n'agamba nti naye yennyini nnakazibu omusajja yatuukanga ng'amu blackmailinga nga ye nti yagendanga mu ssimu ya nnakazibwe ng'ajja accessinga amanyi password ye n'akuba screenshot conversation za nnakazibwe n'abantu ab'enjawulo n'abiweereza ng'ate akozesa ennamba nnakazibwe z'atamanyi nga yeefudde omuntu omulala ng'amugamba twahakinze essimu yo we hacked your phone era bw'otatuwa ssente bweziti bino ebintu tugenda bibuulira public konze ne mubuuza kubanze engoberera otuula wali n'oyogera n'engoberera ne mubuuza bwe wamugambanga nga bbaawo nti bambulackmailinga waliwo abampeereza message baagala mbawe ssente yakuddangamu ki n'agamba yaŋŋambanga bawe ssente bakuleke kuba ye yali abikola ne mugaggwawo wonna era ng'obwongo bwo tebunnakuwa sigino nti omusajja ono n'agamba nasuspectinga nga naye nga bw'omanyi ayogera bino ayogera biri alina kye yali yakola unfortunately n'embeera nga ekyo kyekyaliwo nga mbikkiriza ne mugamba essaawa eno omusajja ono abadde abeerawo era ng'obeerawo nti abadde abeera mu nnyumba yange konzi oyo ayina kapasite ekola ebyo alina obudde n'obwongo obutono obuyinza okutandika okwerimbika mu mannya g'abantu batuuke n'okutwala mu kkooti gy'omazeemu emyaka twewuba ku mapoliisi nga ye yali mu mizannyo gye
ali waka wobeera n'abaana bo abaana abawala ne mugamba lwaki teweegendereza ne muganze essaawa eno sirina kyakugamba kuba kati admitins ne bwe nneeyongerayo n'omusango ndi wakusinga essente ze banaakugamba okumpa nakazi bwe nkakasa tuzirina ne mugamba kakati nnyabo kwateko genda ku Facebook yo gye wasooka okunteekako ebigambo ebimpaayira abantu obabuulire ti ebigambo bye nayogera ku Justin Nameere byali bikyamu Nazuule yabikola oli waddembe okubabuulira Katemba wa bbaawo nti yabadde abikola oba oli waddembe okubabuulira obubuulizi nti Justin si yabadde abikola ne mugamba beyond that tetulina kyakwogerako nangamba Justin nange omusajja namukyayi era n'erinnya essali nalyeggyeko kati neyita Farida nakazi we ne mmawulire na buli kimu nabyeggyeko kubasinza kubeera na muntu bwato nange emisango nagimuguddeko ne muga kati obadde oyagala nziramu ogwokubiri nkuyambe muki yatuukako n'okuŋŋamba titwaligenze ku puroguramu ye mwasuze mutya ffe twanika omusajja oyo ne mugamba ebyo ojja bikola ne bajjawo noonya bajjabo gye bali mugende mwanika ebbaawa nze ndi third party gwe mwayingiza mu katemba wammwe wadde omusajja yakufera teyakubbako bwongo n'akubaaga n'abujja mu mutwe gwe wayina okwerowooleza ng'omukyala tewali mwana muto nti waakalaba nsi walaba alabadda walina okutuula n'ofumiitiriza omusajja ono byakugamba Katonda ajja kunjooga kunvuula kunkola byonna bye wakola morova mu lukale kubajjukira nga bwe nabagamba nti nakazi bwe yasooka nantomentinga emyaka 2 olwampeereza message privately mugamba byoyogera sibimanyi olubuto lw'omwana wange olwokubiri lwonna nalulina ng'oli akulaga abeera mpeereza message oweereza bba wange message neebuuza ono abadde ki kati olaba yantomentingira emyaka 2 nga mugamba bannange bino ebintu sinze mbikola n'akulagako nti ne publicly teyakoma okwo era na attackinga nanumba publicly emirimu gyange egyafa mingi olw'ekintu ekyo essente zange ezaafa nyingi kuba ebintu byeyogera nga waliwo ba business partner nga patyamu ne bagasookotereza ebintu byo nennakazi nina foundation kitongole kyobwannakyewa Nameere Foundation petroni waffe ye yatufuniranga obuyambi obusinga ng'obumu yabutuwa obulala alina gy'awandiika ne kutuyamba byonna byafa kuba ne petroni yapuulinga out ovanga ku muntu okugamba nti omutaddeko n'aba mutambulirako omusajja oli oba yatuulanga awo oba omutwe gwe tegukola n'agatta bintu ate nga ne gwe babibagamba nakazi bwoba naye aliko ki nze sirabanga ku mukyala gwe bayita Olive Kigoya era soogerangako naye mmanyi mwana w'omu ku bamanaja ku UBC gye mbadde ne share drink from my cup sirina kirala kiwanvu kye mbamanyiiko nga family soogerangako naye nakazi bwe yali convinced nti nze Olive ampa ssente empitirivu nti nze nnombe nakazi without proof kakati essaawa eyo amaze alabye nti ate bbaawe yabadde abikola kati gomanya ebyo byonna ebiboozi bye wawuliranga Kigongo ayagala kutta musajja yatugamba nti omusajja yali teyagala kujja kwanjula nga talina ssente zijja kwanjula okwanjula kubulayo ennaku 3 n'apangawo ekiboozi nti nze Hajigo eyali bbaawe ayagala kunzita kati oli nti olw'okuba erinnya ly'eddene era ndowoozanga ono bw'akigamba abantu tebajja ottwala nene mugaa lwaki gwe omusajja amannya gonna gazzaayo noona n'akugamba Kigongo n'akugamba omukyala Kigongo n'akugamba Nameere n'akugamba oyo munno bwe mukola Flavia era nga gwe tosobola tuula n'ogamba nti naye bannange ono buli omu ye ali ku ye nga gwe abakyala abagezigezi asobola okulaba omusajja apangapanga ebiboozi apangapanga ekibeera n'amubuuka abakyala Mukama yatuwa a gift of intuition use it kuba abafere bangi namubuuza onteeka otya mu leve gulawo fake page muntu gwe tibannange saamanya ne mugamba kakati ekyokusonyiwa si kyekyali badde ekikulu kuba namugana nakazi bwe ne bwona neetondera ne bwompa ssente mmeka even court can't compensate me ku damage gye nasafaringa ne psychological torture
gye wateeka ku nze n'abaana bange ne famire yange n'abantu bange abanjagala. They were tortured by your allegations. Ebintu bye bewalasa na byaba torturing. Ebyo byonna tolina ky'osobola kukola. Katonda yekka y'ayinza okumponya n'okunkompese n'okundiyirira yekka. Ne mugamba kati nze saagala kwetondako. Nkuwadde amagezi. Genda ku Facebook page yo. Buulira abantu nti bye nayogera ku Nameeri si bituufu. Ne mugamba oli waddembe okunneetondera oba nedda. Ne muganza abantu b'ensobya mbeetondera. Gwe simanyi nkuzayo na ddiini yo kyekugamba na ki naye nze bwe kisinga era namugaa nti singa nze mbadde ggwe n'alyetondeddewo. Oba abantu bankuba mayinja n'alize ne mbabuulira nti omukyala bye namwogerako bikyamu. Naye munsaasire nali mistaken olw'ensonga bwezi. Naŋŋamba abantu mbatya. Naŋŋamba society ya Uganda eri so judgmental Justine abantu mbatya bajja kunvuma bakole ki banzijukize bajjeyo kino bajjeyo ebifaananyi bye napostinga nga ndi n'omusajja. Ne mugamba lwaki bwe wali onnyonoona tewakijjukira nti society yaffe eri judgmental. Lwaki tewafunamu busaasizi buli gwe bw'oyagala essaawa eno nze nkubeerere nkufunire. Ne mugamba muganda wange mukyala munnange nnyabo nkuwadde ennaku 9 ng'abantu obabuulidde amazima. Ne mugamba omusango sigujjayo ng'ojjayo public emaze kumanya mazima go togwogera nako. Ennaku 9 bwe zaggwako naŋŋamba mu butuufu abantu mbatya. Abantu bajja kunkolako effujjo banvume nnyo. Ne mugamba nkwongedde ennaku 9 buulira abantu amazima. Era essaawa ya leero gegandeese kubabuulira ti Nakazibwe ebintu bye yayogera baawe yali abyekolera. Bye mbabuulira ge mazima. Court record weeziri eza mediation. Balooya we bali okubabuulira. Nakazibwe kyenjogerako ge mazima. Wabula nkulabula mukyala Nakazibwe. Singa ogezaako kuba oyina omuze ogwagala okudimonizinga abalala gwe weerungiye. Wagga okolerera nnyo okwagalwa kwa Facebook. Success yo n'ebiruubirirwa bwe bindabikira ng'ebiyimiridde nnyo ku Facebook. Naye nze nsukkakaawo. Nkulayiriraganya businga oleetawo embeera eyagala okufuula nti kyenjogerako tokimanyi. Oba eyagala okuddamu okundabisa oba okuleetawo okwegaana. Omusango ogwo kooti yo era ejja kuddamu bino byonna era ebijjeyo. Nze nakugamba ekintu kimu. Seetaaga kwetondako because sikikkiriza nti gwe Nakazibwe oyinza n'okunneetondera nga okwetondako kuli genuine. Genda ku mikutu gyo. Jjawo bye wayogera. Else kooti ejja bitugirawo. Komya okuntumira abantu. Kuba n'abantu abadde abantumira Nakazibwe. Bangi nnyo mikwano gye. Nze gye weeziri. Lwakubanga we nabagambye sazze byakulwana, byakukola drama, ejjayo lisiiti nga bwe mubiyita. Nazze kubuulira abantu mu mazima. Agaliko high court backup. Emikwano gy'abadde atuma mwebale nnyo kuba mubadde muntuukirira. Ne sister we yajja nannyonnyola nambuulira naŋŋamba munnange oli yamufuulinga. Naffe twagezaako abamu yali yatukyawa. Bambi mwenna mwebale kugezaako. Naye njagala obbajjukiza nti nze ne Nakazibwe tetwali ba enemies, tetwali balabe. Nakola ku NTV nenvawo nga tetuli ba mikwano, ne tetuli balabe. Hayi nga bw'onaakola mu kifo ng'omuntu mwemanyi nga bawakomiti. Tetwali na nnyo kitugatta oba kitwawula. Kati seetaaga nnyo kutuuzibwa kwa Ttabamiruka. Yakola ekintu kimu, ajja obujja kye yayogera. Buli omu yeeyongereyo n'obulamu bwe. Kuba ne bwe nnaagamba Nakazibwe nti essaawa eno kannemereko kooti ekusingisa omusango era naye nakimugamba. Ti emiliyoni ze banaakugamba okunsasula tozirina. Mediator yatubuulira nti kambabuulire gy'okoma kubanga wayanoonya erinnya ly'omuntu damage gy'ekoma ne ssente ze bakugamba omuliyirira gye zikoma. Mediator n'agamba tunula ku kooti wano teri atamanyi musango guno kuba gwatu bino ebintu byammwe byatuuka wala. Era n'alabula bannange ebintu bino yenna anaaliyira bijja kubaamu ssente nnyingi. Kati ye Nakazibwe akimanyi ti ezo ssente talina gy'agenda zijja.
okoze ku TV kumpi ogenda kuweza myaka 2 okola ku TV okyapangisa ate olikola dinze ezirindirira. Wano omwana bwe yayogerako nti bannange nedda nze ndaba industry si esasula obulungi mwamwetikka gwe wennyini wamwetikka. Kati byenjogera ge mazima naawe okimanyi toyina gy'ogenda kujja ssente nze zindirira Justin. So kola ekijja mu myaka gyo, kola amazima ng'omuntu ali mu kisiibo, kola amazima ge bayita amazima. Kuba kankubuulire nnakazibwe n'omuntu yenna ndaba. Only the truth can set you free. Amazima ge gakufuula ow'eddembe. Only. Kuno okwekoza ne mwekoza bu Facebook ne mukola ki ne mubikirira ensi. Dinayo teyina kyekuyamba. Amazima ge gakufuula ow'eddembe. Era nze namugambirawo nti nze mba kuba ggwe. Nze gya bulungi nnyo abantu ne mbabuulira kuba ge mazima. Amazima kwe gakufuula ow'eddembe so okwekoza. Maliriza ngamba bwenti. Omuntu yenna ali eyo nga baali bakuwaayiddeko gw'omanyi kyempulira. Omuntu nga tebakuwaayirizangako balituuka ne bakuwaayiriza kuba ensi ewaayira. Kati gwe bw'olaba ng'omuntu alwanirira amazima ge nga nze bwe nnwanirira amazima gange bwe ngalwaniridde okuva lwe nagenda mu kkooti mpaka bwe gaazuuka. Muleke alwanirira amazima ge. Let people fight for their truth. Because it's until you're falsely accused that you will understand lwaki balwanirira amazima gaabwe. Bw'olaba alwanirira amazima ge, muleke alwanirira amazima ge. Abakyala abali eyo mwegendereze okupapa kubasudde awabi wangi nga nange mwende kuba ffenna tuyiga bwizi. Tugezeeko okulaba nti okwegendereza kungiko kuba abafere bangi. Abafere balaavu abantu abatayagala kukola bali awo okupalapalanya ebitategeerekeka bangi. Sirina lutalo lwonna lwendi mu kulwanira muntu yenna nti nnwanisa nnakazi bwe nkimanyi ennaku zino nnakazi bw'abaddeko mu kusika emigwana bano Bashira Gashumba Zaaba Ntoto Basipika Kadaga baani sibiriimu. Nze ebintu bye mbagamba nabizuula emyezi 7 emabega. Singa byali byakubuukira nti nzije improving point saali muwadde ennaku 9 ku 9. Naalize nzibuka misinde nti bannange bannaye naali badde nga akwatidde omubbi mu kituli. Naye nagenda mpola n'enkozesa emotional intelligence. Ne muganze nkuwadde ennaku 9 ne mwongera endala. Paka bwe nalabye nga ate waliwo akagenderere. Ak'okwagala ye asigale ng'alabika bulungi nga nze gwe yayonoona nsigadde nnyonoonese. Ne ngamba let me tell my truth.